Nebukumala mu obuntu obutono n'otakula be wasuubiza. Oh oh, jukira be wali wasuubiza. N'ondayirira nti nno magombe mpozi ge gali tusatula. Oh oh, kiki ekyakutawangula? N'otafunayo kondowooza ndala kukola kw'ebyo bye wankola. Kamiliyoni naye abakoye. Oh no no no. Hey, omanya makumi si kuba nabo bandayi mubasaasire era mubasonyiwe nange munsonyiwe. Mukumire kojeze, mukalubambi. Omulaba ntiyagalide mu lunaku lwe.
Mami ya daga mantuwa ulilizanga abantu ne kamilioni Saja mbumu senga tarivo Bine bigambo biulilize kamilioni mikuwelezo kufa kutama ya mtima kuhami Sumulula Atubalabe wali nga muri mukafubo n'omukuru palaso ebigambo bibadde bingi bitambula ntino muyino olutalo lwa nabagamba ko kuva dambagamba si sobola kubira nga sagala palaso si sobola kola na lutalo naye donalo na atenze kubadde abamanyi bamanyi siri mutankuzi wa ntalo siri mukozi wa ntalo njagala nnyo kuba seruganda okusinga oba ekifaananyi kye mutu wadde justice media ky'abantu kubalawo n'omuva obwo mujja kutandika omanyi mu bayibuli omwo mulimu omukazi Yagamba bawe, yagamba oba katonda omuleke, katonda omuleke odde ku bya sitaani, n'amugamba yogedde ng'omukazi omusirusiru bwe yandibadde. So much cause out of love, not because mami abasabye mujje. Mami si atsabye baita. Edddykenzo yayogedde. Mami abasabye. Kati dayo butola or there katambi bulungi okali. Mami abasabye mukwano.
Ninga tetubeeranga konze siberanga kaunga sagala plus. Era sagana muntu adamu kumpuza bintu. Tugamenti bashosho media in-laws bebalete mbere eno. Iya. Kwe yavayo na imba na kayimba na kola nadda mu kayimba. Era tebinza kunnuma. Ya tebinza kunnuma no. Tukusubiye lugogo mu love fest. Eche chingano kubera. Yukati ate wanu ku birthday ya mukuru wesize. Nte wali nsongeza ku. Ndebdi utalo ina obadde ku stage no gamba kaka ni kusasolwa ma no no kuoza kufunya album yembya omulabi ali ye yandi agaddo kuongero kitensaga kapapa kapapa omaka yimba kapapa jogete ku jogete ku kulinyalyo nalyo nalyo na timutegede na joko chebadde tegeza yoke badde tegeza ramuye ah sidda mu bi jogete wali ebibere eri atete bijene so bikomiye Adebdi Taloli inspired by Jose Camillo ne we another. Of course I inspired za buli muntu yena ina as before him ate kukubira ngali ko inspired by Jose Camillo. Okay abantu aba singa abaga matino Camillo ni yabavira ko kwega tane radio before radio kufa mune mukolimba rakidena ha kwali twaya okana kati ne ne radio no like yaba yaba ko connect neta neta no it's not true si kitu yari tia wakwata chingana uweza na mwenye Ebi kati omugenzi muleka omule mirembe twayimba oluyimba ne lunyuma nnyo ya wadde balwagala nenyimba bulungi n'omugenzi nayimba bulungi ne wizo nayimba bulungi bafanzi ne balwagala so tinakwebaza bwebaza Katonda neki kyosinga okutya mu ndonge mu industry nga gwe debut ntya kubeera awo ng'abantu tebakyayagala by'ennyimba Katonda lwali zinzijako ntaniko kuimba vurugu abantu babanga tebachabyagala korona korotia singa bituka njayi nine nimireyo akasemba edala sinayo bono kadamu before olutalo nangotona abantu bible olutalo chi before ngatemna funa butakana bible za lutalo chi soko yu bina yabako butakanya wamu simanyi lutalo sibanga kona lutalo na muntu ye nayi na mu industry no era mbasubiza nti sibanga siribera na lutalo na muimbi munnange wabune kugambi nze sibi mani bino mani namutegera kubanga yigwe nakola na video wedde nete tuli balavers te tuchigeza ngana ko ya doku egamba ebigambo byonna soka te byo byumutekao era byo nabyo ngabo muze mubiya ngamo muze mubiyo kuva we we byabao bino ali mukayimba kapala sokso ataka tinze mani kwa bagambi nti buli ngenda manya buli mwala ali mu video yo muntu Siba manyabu na kuata mwagira nyune msusa video ni yesu kawo mkuru na anyiga which is okay atenze nze nsusa anga ijo chimanyi tukuta dede tukuta